amujebale nsubira buli bulungi obula mugamba ki omwana omwala Zahara Toto akyagenda maaso n'okubanga alumya abantu juzi yagaze natugamba nti her haters will commit suicide mubajja kwetta ono abadde mawulire nnyo obula love issues okuva eri wa mafeni we don solo just mtumere liiso neyegatta ku mwana mulenzi Ruben Robert leero avuddeyo n'ayombesa basire queen n'abawala abasindikira Robin Robert nudes zaabwe okusinziira ku mwana muwala Zahara Toto agambye nti ekisooka bbaabwe Robin Robert bamaze ebbanga lya myaka 8 ebi ku bintu byamanyiko si muntu wa byabuseegu eyatayagala n'alalika abawala bonna n'abagamba nti ye nga Zahara Toto alina password y'essimu za Robin Robert bbaawe era agamba nti abawala mwenna abasindikira bbaawe nude pics ajja kuba asanguza anytime now ajja kuba abasanguza agamba nti ebbanga lya mazene Robin Robert. Robin Robert is very allergic and phobic to this nudes. Agamba nti bbaawe bintu bya nudes tabyagala era agamba nti mwesonyiwe bbaawe okumusindikira nudes. Agamba nti simu ya bbaawe alina password zaayo ajja kukwata person to person abateeke ku social media nti gundi wasindikira bbaawe nga kagundi gundi wasindikira bbaawe nga bwaguuga kundi wasindikira bbaawe nga yekibutikwa owekitegeera so bintu bwe bityo so ne watu nalalika abawala mwena gye muli mulekera okusindikira omusajja nudes tali interested ayagala mwana muwala Zahara yeka love ya Zahara ne Robin Robert eri mu kitabu kya eri ku 90 10 kuchinana kwetambulira love in the air omuzungu bwagamba so abo ekitabu ekiri ekifasadi zaabo nze wasemanuel mubeere bulungi.